mulabi wa Dream TV twagala okwebaza nate tutuuse abawalabye ekyonaku olwaliro tubebaza emirimu gye mukoze n'abagenda ku mirimu tubaagaliza akaseera akalungi naye nga musibye mutya mwasize mutya webalinnya abalabi baffe naddala bannabyanjigiriza abaana b'amasomero abaana ba institutes ate mwetubaagala nnyo omwana w'omwami kasozi Samuel Gemanya. Nange nja kuwebaza mwenna abatulaba naddala emigi gy'emito yes omanyawo bwetwagala be bajja okuzaawo enkyukakyuka ez'enjawulo ennyo mu ggwanga twagala tubeere n'abantu abawakana nga bawakana bebamanyi tubeere nga tusimulawo omulembe guno ogw'okuwakaniza awattu yo naye nga kyowakana tokirinaako bukakafu tolina facts tolina osinziira yes omuntu awakane ng'alina ensonga lwaki awakana ng'alina okumanya ate n'okulimbibwa tugezeeko kukendeezaako mu bantu abantu balimbibwa kibwetere yalimba bameka n'abazikiriza kati ye tebamukwatanga tebamukwatanga bafa abo ne bagenda tuze ne Kenya babalimbi waliwo ababatambuza ali mu gundi okubajja okubatwala mu Ethiopia mbo bagenda sisinkana Yesu so ebintu webintu akati ono owa shakahora okay amatsi sima ba musali hata naba wone kwenda ulide ba Mozambique obazi babo kwa kaluti je bagizawo yalimba alimba atemalana botunulira abasinga babera babana abato nabakazi soka akati wetwetaga okola mwe nyomo eranze nebazanya abashale nakuzino bagiberako walabo salongo tachye bakasa waziringa yebuza chichi ekigano omwami wangu okwebaka chala bakutivje kutalaba bulijjo nakwenda okujayo bwati naga naye kantuli era kantumiriko omukyala Florence Nsambya omusawo naye alaba program musawo Nsambya nange mutumideko waliwo ne chiama ile eri nyandira bidera Nsambya o heri nyandira bide chiama ni wa ROC wano mchala mulamu wange bamwita kwagala ni yayi bira konyira ya ngamba ntino kutegeeza ntina kwagala nnyo we bali kusomesa na kubangula gwanga ate chikwomisa kakati we mulamu wange yaji werako ato mwami abera nti akoyi kakati ngiza ko okwiza kuita mchala mugamba muganda wange mugambi ate program ayina kyasubwa ni kitofu ya kanna tanda zula kyafiwa okay tube yanzisa bonna ewao wangamba ko ne yagamba abantu ntinga munana eclipse egena kumala simanya emyezi emeka era tutandika okweteekateeka egena kubeera simanya etya muganga byayogera byonna byonna bisasamaza biwawaza bitiisa naye nga birabika ng'ebyekiyayi kyenkugambye ntino tulina okukola ekinene ennyo okulaba nti society terimbibwa abantu niko manyeti sajatadde mu bantu owange newunyizanga buli direction bakusindikira akatambi basindika akatambi ze bakabusindikira oba munana gakekamu ninga yankubidde jjo okumala essaawa nga namba ngezaako kumumatiza nti bannange abo bantu balimba baagala views bas bali ku sensation kusenda senda nobo bali ya mere kitulemeji wa bana ba fizi kyenjaga okusoka okumanya nda society ya fetu uyu atuka kyo kubera nga bugu ya zensi society ya fetu wero kamize nya abalimba abantu ne tudown ne tutagala kumanya kakati abantu bagenda kubira bakati we wawo reserving a TikTok enyuma reserving a ko buddo ulize ku bintu nga bino bitegerekeka yes chandubye nyo nga amubalina eri buwalabu basindikira obutambi basoka bali mba Afrika we kutuke gwawo ate kikuluma oli ayizera kutinira abantu nga mikwano jange nga nyambo teka kutugabane manye gobera ne airtime ne nga chayagala omanyi kubera ku TikTok chechoka oli na gampe reza ebili ngule wano tata ne nga agena mukosa ina ku TikTok oluma langa baba nga kosa ko yadachi yadedachika okunonyereza jine chigena maso mugwanga chali chibadde okodi ere mbere ne yebibina byofuzo okubera nga bagabana sente bwe gusose oba yali ebatte tubafayo kubima so kakati tokubabera kakati wano we chinsose ko ne ngamba katuve iyo tuogereke eri abantu njagala okumala ebbanga ino kutuuka nga munane sejja kube yawudde wa abalimba n'abasomesa ebitegeera era abantu abali eyanadde okugoberera abantu bwe batyo ojja kuba olika ekikyamu ojja kuba olika ekikyamu njja kuba nkusabira ekintu kimu jahannama jahannama kozi ye yegeyena ye jahannama yes kuwafa mu bukwisa abantu gamati chinguno gwe musango ti amazima gajja munsi ne mwagala ekizikiza tubabuli da amazima gera mu kyagoberera abantu bwe bati abalimba limbensi jahannama si wali ebi wali mbere rate ah teli au jihamu yego hari jihamu ya njalo ku jahannama eno au jahannama eri au jihamu lyoguru
Ye wajio kuwe. Uwaliyo mkwano kwa ngelea kandia agagala kusiramuka. Uwaliyo kuwa nti ya uli nanti. Echini mugundi yeyo. Uwaliyo yuwale mbele na. Agagala kuchusa dini. Kwa tebi yeyo. Wamanyo kusiba mumiti mubusikirize nga wali uwe bitanda. Echini alujihamu. Alujihamu. Yeye. Reka no kuleka. Kakati waliyo wakolelea alujihamu. Obawe sanganga biyokoze kunsiye. Oino kukola. Oino kole birunji. Ebisani dokusinzira ku busiramu. Soka tibano kubagaliza jahannama. Kubanga mugera kuzikirize ezi, kugera kuzikirize gwanga nese mazinga yonna. Singa bantu bakogobeya. Okulimba limba abantu. Kati kiki ekitufu ekiri wano? Eclipse. Nti yes. Era bansabye nti njogere kongera kuzo mwezi munana. Yes. Ogwo kuna. Nkumi bili. Bili ya bili mwena. Guno mwetuli omwana. Wagenda kubera we kiitibwa solar eclipse. Nga munana? Ogwokuna. Ogwokuna. Tuja kuwa tumaze okulya yisita. Tuja kuwa tumaze nefuruzi dewe. Tabanga ya wagami no baga manti ya uja kuwa wangalumu. Ya kuwa lumu. Ya gami yenga munana. Okusinzira kube yagambye yabalaze nti no solar eclipse kanso kemba weko ku store y'omulimbo ono ezoko twanikira ku store yenye kubanga kiba kiriyo kujja mambo si bitufu nenga kitali kitufu yatandisenga agamba nti abantu mwena mwetegeke nga munana wagenda kubeera wo solar eclipse ekizikiza kigenda kukwata okumala ennaku ssatu ekyo no kiba kyantisa ennaku ssatu okwato kumalina kusatu. Haa, gwemu, senyeze gava hako buvi waka uwo. Hehehe. Ya kanga wende konga tutekende wako. Nezikila. Chiziki za chigenda kwala. Kumulimbo ono, alimba abantu ku social media. Mchigena nkwate na kusatu. Na kusatu. Sumulula. Ntina yewano, ensi, egenda kugwa kuchikanga wechita gambika. Na alaga mufidio ngevizimbe viku nkumukabigwa, alaga World Trade Center. Ebyagwedda kwalifali gina ngakulaga bikunkumuka bitibigwa chokanga ne World Trade Center waliwe chabisula chabisula kunkusiso babu siso basuna yes. Simulula na akulaga nti no ensi yonna tujja kusana abasinga okujja kabali na zibankazi era na akulaga amawanga ga Afrika nti obaffe twaba tutya amawanga g'abazungu gali na bankers kuli gwanga neffe tetulina. Norwecho mu disaster eno Africa fetu gendo okurugwa amwe kigenze wala. Nyawo simutufu Africa tuina bankazi. Nate tuina era ne mu Europe sugo na manga ntigali. Nate nayo naga ina bankers tukusowa kwa accommodating abantu. Ye bankazi ki? Bankazi zempu ku amawanga ago musabya Cold War. Amawanga ga Europe, America, Russia. Yes. Buli omu bagezanga ko okuzimba empu ku wansi. Bati anye chiti wa nuclear bombs. Ntineba haba zikubye. Osobolo kubera mu bankers. Not of na effect ya amanyi. Mu banka wa nkokoto wa. Bankers ine. Wabasi simba mluwazi. Wabasi simba anga mungiaze zisinga. Mungiazi. Ne wama ande basi simba mluwunji. Ne bateka mwe bienja. Na ya zisinga. Kasta kodi uwa ya guwa. Ne basi vako. Yes. Tebafa yokuzira bi. Tebafa yokuzira bi. Na inga mawanga galina, Russia balina, bani balina, wabona. Na isi buli mawanga gonati galina. Tiabunga Spain ni chitalo kutalo. Soka, kakati ya wabino vya yogende ntimuli indirire. Echida. Nga kuchira ganti, tuole kende disaster. Rota bana banka. Nechigendo kubei. Na wakili puseye gendo kumale. Enakwe sato. Bino vyo nabia ulimba. Bino bya kulimba. Ekisooka eclipse egenda okubeerawo nga munaana. Eclipse eno kyobambi kituufu egenda kuba yanjawuloko ku ze tubadde tumanyi. Bukyanga ese baawo. Adda. Kuzubadde naye nga kukyalye pakwaki. Kifaanaganako nakyo. Koze pakwaki abanayo. Ye pakwaki ewaale tawana abalambuzi. Twafunira muwa. Abantu bajja ssente zayingira n'ebikirwa kwa ffe tetumanyi kozi twali wadde opakuwa ki waliwo ebijjukizo kati. So kakati eno eclipse yatwaliddwa okubeera nga Great American Total Eclipse. Ate lwaki bagisa ku America? Kati eno tunagira banako. Ono omulenzi ate yagambye. Nteekawo ssente. Oba secho sigenda kudda kulabika ku mikutu gyonna wane Uganda. Singa tunaagira bako wane Uganda. So zino jya kuddawo. Yes, kino jya kiddamu mpaka nga munaana.
Oli walaba ko wano nalaba ku Eclipse nga twagira be pakwachi. Ireye pakwachi fena twagira be Uganda. Atakwagira batasobola kujira baba balimba bulimbi. Anti kata sobolo yito abe Kenya bayinzo jira banga bogena wali yagambye sobolo jira. Yagambye fena twetegeke. Tugenda kumala ennaku satu nga tuli munzikiza. No uliro omugwagwo w'ekikecho. Mugwagwo wenyini. Eclipse bagise great American Eclipse. Mm, mm. Era geno Eclipse mu America bakomo okujiraba nadala mu Canada lwali mu Canada lwali ku mulwenda asanvu mwenda mu Mexico bakomo okujiraba ku mulwenda chenda mu gumu Eclipse we ye chika chino mu America bakomo jiraba 2017 bali bajirabye nako 2017 yes runoje duzi jiraba ngatwa kamara okulondo omukuru yatandikira okuva mu state ye Oregon mu west Neja nga ita mstate yao paka msaus karoli no kumalaka Amerika. Na yao mstate ndale hili neno tebaji raba. Tebeleza. Kakati ono chari mkulimba abantu. Tesigeno kubawu. Tino chigena kuwe. Omuntu wabena no kumanyo kutono. Na yagala kusiga kusasa anye. Yes, omanyo kumanyo kutono buba bulimba. Kumanyo kutono. Buba bulimba. Half truth is lie. Amazima anga gachitundu buba bulimba. Yadida amazima ati Eclipse egenda kube irayo na agatamu bulimba we. Ofuiche chumachite exaggeration na bulimba. Buba bulimba. Era abantu nga bano mawanga gamu aga Europe. Baba tuwala anga okuba unemu paka zaba limba abasinga. Bumali mba ngevintu ebye chika chino. Muamerika. Mawanga ga Europe. Bainanga ne paka zoku limba. Nabalinga bo bagenda. Bagenda mukulimba era bagamba nga balimba babalabirangana ku nyindo. Nga jakomo okulimba nyindo je komo okusongola. Kati bona bali. Soka kati Eclipse eno. Egenda kubeera etya. Eclipse egenda kula bibwako mu bitundu bibale byensi. Egenda kutandika. Ngenda kuzo mwezi munaje kutandika sawa mukaga. Nja kulaga bwegenda okutambula. Ogwemisana toso ajira bechiro ekiri okay kanso kemba nyunye chitwa toto Eclipse soko tubuli byo byo yogera ko bi Eclipse bye bichi okay kubeli yali agamba Eclipse ato lomboli de yes nti Eclipse nadache waita solar eclipse chibera wo nga omwezi mukutambula gweto lolensi gwenyiza wakati wensi nejuba de gwechika wakati yao. Bwe gwechika waliwo ekitundu bakiyita wabache bayita moon's disk nga bolaba disk ye nyimba omwezi okukuwa konti enjuba okuva ku mwezi obuwanvu okutuuka ku njuba oba wakubyamu emirundi ng'ebikumi bina okuva ku njuba niza chini njua omwezi distance eri wakati wenjuba no omwezi wakubyamu emirundi bina nedda tekijja kola kamba we kati mu figures nti okuva ku nsi okutuuka ku njuba on average zibera kilometers emitwalo ana mu ebiri kwana mu etano emitwalo ana mu ebiri eja kilometer yes okuva ku nsi okutuuka ku njuba ziri mu milioni kilometers emitwalo no milioni kilometers chikumi ana mwa milioni miles chienda wano tuli mu mutwalo wali tuli mu milioni miles okutuuka ku njuba na yenge enjuba yo jolaba esinga omwezi obunene bwagwo oba emyezi oyinza okuteeka mu ejisukane mu bilioni omunana okwata emyezi okujisula mungi okujijuza ejuweza ne bilioni omunana so enjuba nene nyo ku mwezi na olwo okuba nti no eriwala nyo omwezi we bimitinga biti omwezi kye bayita moon's disk ejane yenkanankana n'enjuba mu kiseera ekyo fa abali ku nsi tulabanga byenkana olw'okuba omwezi gutuli kumpi enjuba eriwala nnyo naye olw'okuba enjuba nnene era ekulaga nti egejjane byenkanankana n'omwezi kaakati ekyo kye bayita Eclipse kaakati Eclipse singa omwezi guno gujja ne gusaanikira bakiyita magnitude era nano nja kibwa singa omwezi gujja ne gusaanikira enjuba yona ngawono dire sowandi yebbumba ndale ye bumba nga tolaba eri waggulu awo ku nsi kuno ekisiikiriza ky'omwezi kikola kye bayita total eclipse
okusikirizibwa okukolebwa nga tokyagira birako ddala tetuyita toto sanisi disiki ngebulidde mu munu si disiki ekyo kyebayita toto eclipse. Partial eclipse ebeerawo nga omwezi gusiikiriza naye ng'ebitundu by'enjuba bisigadde bikyalalika era wano kiddira ekisiikirize n'olaba nga kikutte wantu waneneko naye nga si kya bulaaka nnyo nga wekibeera ku toto eclipse. So kakati kino ekigenda okubeerawo kye nkugambye nti bakiyise Great American Eclipse. Ntino kigenda kubeera mu America ekigenda okusukkira ennyo be bagenda okulaba partial eclipse ne total eclipse okusiikiriza nga ekisiikirize ky'omwezi kisiikiririza omwezi nga gusiikiriza enjuba ne ekitegeeza light yaawo neba nga teyitawo ne kikola ekisiikirize ku nsi naye nga bukyanga ensi ebeerawo teri kusiikiriza kwali kusiikiriza distance esuka kilometers 18 teriyo total eclipse. Eclipse. Yes. Nja kulaga okuvira ddala mu BC. Ate teri kusikiriza kwali kubaddewo ne kusukka eddakiika omukaaga. Kubeerayo nva ku shows. Eddakiika omukaaga. Ono yatugambye lunaku lulamba. Ennaku ssatu. Eddakiika mukaaga ky'ogamba tezisukka waawo. Ezisingira dda okujjako gye tujja okulabako ey'okufa kwa Yesu. Okusinziira ku bitabo bino ebya gospel bikulaga nti no eclipse oba ekizikiza kyakwata okumala essaawa eziwera naye tekiri specific nti ssaawa mmeka wabula ab'ebyafaayo bwe bafiirayo ne batunuulira ne bagamba nti eclipse eyo Bible nedda si bwe kyali emu gye basuubira yaliwo mu 29 yatwala eddakiika emu ne sekendi naye endala eyaliwo mu 33 ye yatwalako eddakiika eziwera 5 tezasuka. So bagamba kirabika kuweza eclipse we wali yaliwo kukufa kwa Yesu. Nabo tebamanyi kugeraageranya myaka gya Yesu. Ati n'ekyokufa kwa Yesu najera bageraageranya migeraageranye bagamba edi 32 kuva 29 kwa 33 awo. Kati so eclipse zaliwo between that nankani. Yes, emu yaliwo 29 and aneberawo 33 kane bagamba Yesu abate yafa mu 29 yafa kwa yafa kwao. Kuba waliyo eclipse yawandiikibwako. Okay. So kakati ekyo kye bayita eclipse ntino omwezi gw'ekiikawo wakati. Ne wabeerawo ekisiikirize ne kikubwa ku nsi. Omwezi kantu katono nnyo we gusiikiriza guti. Tegusobola kugamba nti erisiikiriza lisobola okukwata n'erikuba kontinenti yonna. Tekisoboka. Ate olw'okuba biri wala ekisiikiriza kijja layiti nejjanga ewaguza ne kikabeera katono eno ku nsi. So kakati okulimba okusooka okw'omusajja ono. Teriyo eclipse esobola kukwata ensi yonna ne weba kontinenti. Awo mukubye muku zero. Yes. Ne wekibeera Uganda. Eclipse yali e Pakwachi. Fabali eno tetwakiraba. Yali balina kulinya basi. Ne tukolekere Pakwachi. Gye twakiraba. Ka section ya kensi. Mwe mwitera ekuba mukulu longa layini. Awo wokawe mulabe ekizikiza. So todda kulimba bantu. Nti ekizikiza kigenda kukwata bwe kikwatanga ke Uganda ne mukiraba kasozi nze mulimbo yo ye mutuufu yasoke tumulemu nja kubongera tukomawo